Era wayita akaseera katono ddala nezileeta Superstar Nakaima Sharom original names. Aluka sinema akalala kalimu akomutawana nnyo, nja kakutegeeza maaso awo. Kamutawana nnyo baaba. Chosen Movies Uganda. Banange, nga nsanyusa okulaba. Nange okusanga. Banna. Mwana gwe, kali Onyiridde. Baasoma bonna, maafi ebagoba mu ssomero. Bye nnina. Baddukayo lwa maafi nga bafuna 02 nga bazikooye. Omukazi ono asala gyafumbirwa, yerabire katyuni, talina kyakkola. Ebizibu bye nnina obimanyi. Manya bw'otuulaawo gwe. Mwana gwe. Nina ebizibu. Ondaba bunene, mwana gwe. Naye ebizibu byentuddeko Byebingezeza. bisobola. Nze nkubuulya, binnemye, binyinze. Oli otya? Gyendi. Naye nawe obadde okyaye nnyo. Olimba. Kinyirira kishaloomu, si kibi. Bize. Laba 02 mu maafi. Ontiisizza. Mwana gwe. Oŋŋambye nentya. Muzeeyi akutte enkandago. Omusajja atabuse katuka bwatuka. Mwana gwe, omwana afuuse omwana. Ayagala mwa, eh? Akasa. Okakasa. Muzeeyi akyafuna ku tulo. Olowooza nkyafuna ku tulo? Olowooza neebaka? Maziga. Si yambuza otulo, naye nedda kya mwana. Omwana. Omwana abuze. Omwana abuze, noonyiza omwana, tukoze emirimu, tupakasiza, Bakanku. tukombye piraawo, duwa ku duwa, twogeza lubaline, omwana abuze. Ekirowoozo ekigamba kankubire ku Shalumu. Era nakirowooza kukubira ku bambi. Naye bandi bubi. Andi bubi. Oli ku buzibu bunene. Baaba, ekizibu kyoliko gweka gwakimanyi. Ja bw'abanja omwana. Ng'ayagala mwana. Agala. Aba amwagala ebyaddala. Abasajja baava mu bbakuli eno. Eki maama kad Ogenda kukola otya? Ogenda kukola otya? Aba bava mu bakuli emu nga batabuka ku mwana. Yaba. Huu. Mwana gwe, ensonga lwaki nkuyise. Ompe ku magezi kuba oli munnange. Nensalira ku magezi. Ensonga lwaki nkuyise. Kati emuwa amagezi n'asooka atereera, naye muwa amagezi naye gamubuze. Birowooza bwino. Naawe Nga si nze akirimu. Amazima. Nze akirimu. Oli munene. Oli munene. Oli munene. Oli munene nnyo. Nze nkutidde. Kyova olaba nkuyise ompe ku magezi. Mune, kati gwe kiddukiro kyange, guntaasa. Oli munene. Osula bubi. Mwana gwe, omanyi olukato. Naye bwe ndowoozaamu ennyo. Yamuwewa amagezi. Funa omusajja omulala. Funa Afunamu omwana. Eh, ekyo bakikola bulijjo. Funayo kyanatuwali ekisajja ebbali. Otya amaka go ogenda galekawo? Oyagala fiirwa amaka lwa mwana? Ogambye afuuse omugugu ku ky'omwana. Sha, anti omusajja akufukidde ekyambika. Bw'okoleredde ebbanga eddene. Gwe wano Gati. ng'otobina musajja, amaka gafiirwe. Funayo ekisajja ekitegeera emirimu. Manyi naawe okimanyi nti omwana ye famire. Ye famire, awatali mwana tewaba famire. Funa ekisajja ebbali, mukombe piraawo, ojja kuzaala asaaga. Gy'ogenda ndaga walala. Kuba abasajja bangi bano. Bangi. No nga bw'obalaba nti bangi, naye okumufuna. Si kyangu nno, mwana ttu, nga beeraga ab'ennaku zino. Nyinza okugamba. Ani? Waliwo Ono omupakasi. Wano shamba boy. Oga Juko. Juko ono mwana atu kaliisa, tebamanyi nti kaliisa. Juko. Shamba boy oyo. Tandika nti omupakasi. Kati nze mutandika ntya mukomba box? Ajja gondera amateeka. Ajja gonda, gwe bosi. Kuba ekisooka totagula. Oli muka mukyala mugagga. Sente weeri. Akutya okukwana. N'omusajja akutya okukwana. Kati ogenda mujjawa? Omusajja onaamugjawo gwe atava mu kikomera? Gw'omufuga, gw'omuwa ekyokulya, omugongoba. Oyo shamba boy. Gwoba ofuna. Oyo shamba boy talina watandikira kugaana, muyiye mwewoda, gwe commander in chief, gwe geno. Mwana gwe, byonna byonna obyogedde. Naye Nakola ntya? Ngenda tandika ntya? Gwesembera kano tebakawulira, kafece kafece nanyonjoza mu regular names nenakaima share omwana. Manyera kuwangatto. Omutunzi. Kankuleetera ne ku kyokunywa gw'onywa. Obwedde ozisa lugambo. Lugambo, mpa ekyokunywerako ku lugambo. Eh, Shalom ayagala olugambo, aleeta n'abalambuzi. Kaakati kaakati aba ali ne katwe kabwatuka mu buli katwe kabwatuka, abala ennaku. Alinga agamba nti kalenda eri waggulu awo ku luufu mu siiringi ebula mmeka. Namuwadde emyezi ebiri z'ennaku 6. Azibalanga eza lockdown. Ne mukazi wattu teyeebaka. Omwana afuuse omwana. Katwe kabwatuka naye kennyini atunulanga yo katwe kabwatuka. Kati tudda mu nte. Tudda mu nte. Sebo onoonya omwana n'akubula ne bw'osanga ente ng'ezadde ennyana n'ogyegomba. N'ogamba ente eno nte ki eyagiwakisa. Nte ki eyagiwakisa. Kaakati Kaliisa omuganda wa kuno tikanajja nakwasaga emirimu gya bakama be bambe. Tikagira tirikire Shamba Boy part 1 olina ow'ekibimba live. Gambe kakutuusibwako abanene ba Chosen Movies Uganda. Akuzanyidde kasinema kalungi nnyo kamala bambe. Bakuzanyira ne kali kakali kutanda. Balina endala nnyingi nnyo empitirivu ate nga mpomu nnyo kamala. Zinoonyeko mu kamatindo ga sinema mwe ziri mu ggwanga lyonna. Ate nga bakyakuleeta endala nnyingi nnyo zinalabyeko already. Zibagezaako kweditinga n'ebirala. Yagezaako zikutegeeza mpola mpola. Mugagga n'asooka abalabalamu. Shamba Boy takimanyi nti wano ali wano naye ng'eka yandigwa mu bintu yandigwa mu masavu. Nakayima Shalom bw'ayitiddeko eka awadde omaka amagezi. Oyo Shamba Boy akubeera kumpi. Osobola okiringizanga nga kinaaba. Agenze mu kiyigo nga Shamba Boy agenze kunaaba ogenda ng'okiringiza. Kinaatandikira okugaana. Kaakati teyalinda bya mu kiyigo kulingiza bantu. Yajja asooba mu kiraalo. Oyo mwana yamutambuza atyo mwana. Teri kufiirwa maka, amaka togafiirwanga. Yajja mpola ali mu busa. Yajja abuuka mpola mpola. Juuko! Omuwulira era ayitabanga omwavu lunkupe. Bannaye! Ate mbadde bize zino essaawa ziba zagenda kunywa kawalagi. Wa kawalagi. Noonya eri yonna yonna sikulaba. Jangu. Jangu. Oyagala kugwa. Oyagala kugwa. Eri yonna yonna sikulaba. No, kati nina okugenda ente zi. Sooka ojje naawe. Otuuleko wano. Tuulako wano. Tunula eno. Tunule. Bannaye. Nikyanatu. Ndi natabu. Anti natabu. Ndi natabu. Bannange. Juuko. Mwana gwe nina kye njagala. Zino ziyonka n'ejjuuko tasobola kusoma sigino ng'ezo. Baby. Baby, nyana ziri mu kuyonka jjiko sigino taziraba. Tewali ajja kugoba. Teri ajja kya. Ko tewali bambi. Nina kye njagala. Atidde. Njagala tubeere ba mukwano. Toyinza butatya. Nze naawe. Ebire omuntu nga sayizi yo naye baaba. Ogo nnyo. Ebya. Awo! Awo nga n'amata nga munseera mumpeera kumu. Kumbe ono ategeeza bira kite kinnategeera. Si biri ogula nonta n'ogaana nange oyisimwe pampali kako baaba. Nga tuleera kagoli kagundi kapulimo. Mwana ayagala okugikunguza. Jangu! Awunze. Jangu nawe Juuko. Kaliisa. Bajja kutulaba. Abantu bakuno balina olugambo. Balina olugambo. Leka naawe wano mu kiraalo. Atidde ente yagamba nze situnuddeeyo mukole byammwe. Mukole. Ente bakoze eki eno. Ente bakoze eki eno. Byonna by'oyagala ngenda bikola. Ng'okoze kye njagala bambi. Bwe kisemberayo. Njagala ente ng'oyimpa. Ng'olondamu zino zonna zonna z'ojja. Olikugamba nti njagala genda kunywa walagi ng'ompa. Si awuli ate bw'anyumya walagi. Ana ne walagi. Ye kennyini atunulanga walagi. Ye wakakyakya. Nga nze yinvuga. Twalayo amata nga nvuga bajaji. Bajaji. Kye nkugambye. Ayiwe taata we. Nakkiriza. Kkiriza. Nakkiriza dda. Bayagala tukole. Bakkiriza. Yoka mpe haga. Wakakyakya. Abange. Kiki? Kukola tutya buuso butatumanyi. Ate boosi tatutegeera. Kana. Ejukakkana. Sha. Kimu kyonna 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 kirekerenze. Kirekerenze boosi kubwa. Buli kimu kyonna kyonna teweeraliikirira. Kali nkateeka mu mutamulwa n'enfuuwa nkasobola. Kale. Ebyo tobinyega. Olaba. Olwo olugendo lwa oluggi lwa ggeena lubeera luguddwa. Ente egambye katubalabe. Kaakati eka. Shamba boy tasobola kubanga asula wano. Wano w'abaana ba boosi. Kazi kyatukimala okunaabako. Tukanaterera ebbali. Katwe kabwatu katatera kubaawo. Abeera mu kuvuga lole z'amanda. We azitutte eggulu, simanyi Masaka, simanyi wa. Kati mukazi wattu abeera waka kyovula alina emirembe, omusajja tasiiba waka. Sajja ne bw'asiiba waka ng'emirembe abakazi gibaggwako. Kazi bagejja nnyo ng'okibami tekibaawo, kijja lumu mwaka. Kakati nga nga kacaca kati kacaca leero kijeeyo yingira naawe ngira tusangayo ositasange jangu kikyotalaba barakallahu fikum rajihuna inna lillahi bismillahir rahmanir rahim. Nange nani iwe mbampisi omwana mpisi nga ngenda okutsuma olulente nane kyogera ebyente bokya nabibuusi nga nakusedda linda koto ngamba kikubinje zigenda kutuuka ziri emmere yabende jamu esaati kukunolinde na lindako ate saati njijimuya esaati yangi kunolindeko lindako to papa niyaburi yagenze Masaka. Masaka yatutemanda. Ennaku ezo satu kati zonna zizo lindako omukozi omukozi ayukuturingita ge tunamutumye ge byakula namutumye mukono namutumye mukono alowooza waali aya tuula bebi omutima Allah omukazi yakidesigningidde obuliri kyatakolera bbaawe. Shamba boy. Nagwitokota. Gota. Gota. Mugwe. Baba nango oba juka ali biki. Nakuba kitunulanga ekibitya ekibitya okirawe kyemula kibitya. Oki. Yo naye naye oli atiika. Ayiwe data we. Nkulinako n'ebbuba. Ebbuba. Nkulinako obujja. Ate lyaki. Ate lyaki. Obu ne bwetwala ente obute. Bw'olwayo mpulira nga nfa. Ulira. Ngenda kuyitwala nga isibe yo nkomewo. Era avu. Ate omulala yenna ayuguma bwe. Kigaanye okugyamu essaati ssebo. Bakijjamu essaati ne kigaanye kyebuzaabuza. Jamu. Kyebuzaabuza. Kaba ntya. Wagaanye okugyamu essaati baby. Okamba yijjemu. Yijjemu yiteeke wali. Jamu oteeke wali. Ebbali wano. Tebatusanga. Tewagenda kukola. Eri agenda tusanga oli musiru. Papi. Kati ate bulijjo obikola kakati otyali. Leero. Sawa. Jamu. Kayakomba pirawo. Ye mazzi. Naye naawe nze ontama. Ate nye nasooka yijje yente. Kati wenjijja yente maza nkomewo. Sebo kyakwata mpola kyagala sooka genda kijje ente ate kidde. Oli babi wa mulungi. Nze byo Cyane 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 bwembeeranga naawe. Ebyente ng'obyerabirira ddala. Nze siri nsha. Oba ogenze kama eri gwe bagambye bakama ki. Ekyo kyagala genda kama nte ebyano tokibuulira tekijja bisobola. Kati nga wayise emyezi 3 Shamba boy nga laavu naye Shamba boy nga yagwa ku maali. Omanyi abasiraamu mwagala nnyo okuwasa abana. Ono omuwasa omu yekka n'akumala alimu bana. Ayiwe data we cyana iwe. Laavu ne batandika okunuuna buswiti alimu bana. Era bw'ogwa nawasa bana kumbe ko olinayo omu. Okimanyi nti buli wembeera naawe mbula n'obutaddayo mu faamu. Ate ng'okimayo ki? Ki oyagalayo ki? Agala ogende. Mukama Katonda yakundeetera ng'ekirabo. Cyana iwe. Ate si bulaavu esiruwaza tebakyafaana ku kya boosi ono. Nkusayirira omwana. Nti oba anaabasanga oba ki? Ngenda kukuzayira ekyana kiringa kizungu. Kituufu. Ngenda kuba muzungu. Kati ye kennyini atunulanga okusiriira. Asuubira mwana muzungu naye alina okuba n'akakyakye kyo tekyewalika. Muzeeyi nnyo. Muzeeyi gumuleke. Kaakadde wawatomera. Bafu nnyo n'ente zikasinga onnyirira. Ye boosi we. Kituufu. Era muli muno bumansuka. Ngitegeera. Olwo omukazi bwe yeegatta ne Shamba boy ate okuvumaana nnyini maka. Ate. Ndi lubuto. Wangi? Ayisuwa. Ayisuwa. Leo omwana wajjayo oluzungu amaze emyaka 2 tayogera ku luzungu. Aya! We. Tugamba akanaye kaffe mwekali. Tugenda okukazaala. Mwekali alina peni oyinza okulowooza musomesa. Yava mu ssomero nga tannatandika kusoma. Leero akimanyi. Aiwe data wajja okuntemaku.